Abasajja abasinga mukola nnyo eno ensobi. So gentlemen, njagala owulirize bulungi. Ensobi esooka kwe kulaba omukazi nga mulungi n'otandika. Banange olabika bulungi. Banange we know n'amafiga. N'otandika okusavuwaza. Ogenza otambula ogenda eri oyo omukazi. Already aba amaze kulabikira bulungi. So gentlemen, njagala mukimanye nti abakazi bakimanyi nti balungi. Teweetaaga mukakasa. Obwekitegeera. Teweetaaga mukakasa nti oli mulungi. No, y'ensonga lwaki ozze gy'ali. Be indifferent to her beauty. Compliments z'omuwa zikufaananya abasajja abalala. Kubanga ne bw'abanga atambula butambuzi n'owa Buddha ayinza omugamba, banange olabika bulungi, banange oli mulungi. So kati naawe gw'alabanga ayinamu kutegeera ate naawe by'ebigambo by'ebimu by'oyogera. Omukazi muwaane nga ayina ekintu ekirungi ky'akoze. Oba kitegeera. Ayinza oba nga akufumbidde emmere ewooma, muwaane ku ekyo ekirungi ky'akoze. Oba kitegeera. Ayinza okuba nga akulongosezaako ewaka, ayinza okuba nga akugololedde ku ngoye. Muwaana olw'ekyo ekirungi ky'akoze. Tomala ga muwaana waane ebyo manya olabika bulungi oyina figa bi. Y'ensonga lwaki oli naye era singa yali alabika bubi wandibadde tosobola beera naye. So beera wanjawulo okusinziira gwe nga gw'omulabamu. Waana omukazi okusinziira ekirungi ekyo ky'akoze. Bw'aba akufumbidde emmere ennungi, muwaane nti omanyi okufumba. Okitegeera. Ekyo kimuwa amaanyi amanya nti oyina ebintu by'omulabamu ebirala abalala bye batalaba. Oba okitegeera. Muli kimuwa confidence nti omutegeera. Oba okitegeera. Ensobi ey'okubiri, mulekere awo otwala ennamba z'abakazi, Snapchat, Instagram, yonna Facebook, ogitwala w'ogyagaza ki. Mu process eyo ogitwala ogenda mala wiiki bbiri mwezi onyumya naye ku message agenda ku friend zoning. Ojja tuka okuddayo eyo omanye akansooke mutegeere ajja batakyayagala kumanya. Interest ya fa. Omukazi bw'oba omusanze mu kifo kyonna oba mu gym oba mu kilabu oba wa oba mu movie n'akuwa attention kitegeeza ali interested omukazi kasa akuwa attention ne mutandika okwogera musabe date mugambe nja kuddamu. Kulaba tuddemu nandyagadde okulaba tuddemu tunyumye. Musabe date muwuru nako. Saawe eyo bw'amala okukkiriza nti musobola okuddamu ne musisinkana. Then musabe namba. Onyumya n'omukazi wakamusanga temunaba nakunyumya tolina interest oli musabe namba. Kati namba akuwa yaaki. Shege. Sooka onyumye naye olabe. Amuka tamuka. Bw'olaba nti apikinze interest munyumye emboozi flowing. Then mugambe munaye nandyagadde okuddamu okulaba tuddemu okunyumyamu. Oshegeya. Nga tetuli wano. Bw'anaaba nga akyagala ajja kukkiriza. Era bw'anaaba agaanye tokitwala bubi. It is okay. Era bw'aba agaanye ate tomusaba namba. Bw'aba agaanye ogenda naawe ku date okuwa olunaku olulala nti musisinkane. Tomusaba namba. Kitegeeza ogenda sigala okwo ng'onyumya ng'osaba luddirwa n'omusisinkana. Mu processi ng'osaba omusisinkana omuteeka ku pedestal. Gwe otandika okulaga nti oli wa layisi. Kasa otandika okusaba omukazi ogenda ku date emirundi egisukka mu esatu. Kitegeeza gw'oli no value man. Kati oyo oba omaze omuwanika aba ajja kulinza omanyi embeera bize, omanyi nina gundi wange, omanyi omwami wange, nina agenda atandika oluyitawo ebibuuzibuuzi awo, omanyi bagenda kunsiba nviiri, omanyi embeera bize. Agenda teka ebibuuzi awo, kale nja kulinda, tewali buzibu, ene kale buno firi, kale ombuulira. Biki by'onyumya? So, ensobi ezo njagala olekera awo zikola, kijja kulaga. Kubanga abakazi baagala abasajja ababateeka mu bifo mwe bajja. Obakitegeera. Abakazi tebaagala basajja babaagala. Omukazi ayagala omusajja amuleeta mu position ye. Ye ng'omukazi abe in her position. But some of you temumanyi teeka bakazi mu position yaabwe. Golooza bw'omuwaana n'omusavuwaza kati olombo omuyina. Ani yakuloga? So gentlemen, njagala tukule. Obakitegeera. Tewerebwe ogenda ku YouTube channel yange, subscribinga. Buli kanaku nteekayo video
zifana na kubwezi. Tipo bango huli nanto ya galo higa ku seduction games ne dating tips ezisinga kwa wanenu. Genda wa subscribing tuje misinga any of my publications zente kai ulikana kusako mina bilichitundu. Hit the subscription button then ujabofuna notification uruente ilayo. Peace. Tuwekwe kwa mvidi yedako.